magazi. Kubanga sengo ina magazi. Sengo msaja tomusebira mu nyumba. Omukazi ategeleke sekere ya Sofia okulona ne muggya ategeleke semanya kidiridde okugenda yo nga anonya babu Sulaiman Muyamba akola ogwokkanika amasanyalaze nga tutegeezeddwa nti Sofia ye mukyala mukulu nga ayina abaana basatu Muyamba era nga yamuwoowa wabula oluvannyuma n'amusula mu nnyumba esangibwa masajja binzaali kibira B oluvannyuma lw'okufunayo omulala. Tembo na abadde ku lugudo lwe Salami wakuleekaana nga kigambibwa okuba nti Sofia yali ayisaba bibba bw'atyo omusajja n'afunayo omukazi gwe yapangisiza akazigo ne yeewogoma eyo era ng'omukazi ono tamulinaamu mwana. Sentebe w'ekyalo bakazi bajja kwe baliridde amatereke Fred Simbwa annyonnyodde ku nsonga z'abaagalana bano era n'awo abafumba amagezi okukwata empola ensonga z'amaka n'obuteetuusaako bulabe. So ng'omukazi ekimuleese Sofia n'okutuuka okulumba bba ng'agamba nti yalekawo amaka n'agamba nti mukazi we yandibadde akyamwagala naye omukazi mwenzi nnyo kye kyamuviirako n'okulekawo amaka. Abantu abaddewo nga abakazi bano baatika bawadde endowooza zaabwe nga n'abasinga banenyeza mukyala mukulu okulumba bba gy'abeera. Abakazi basusizze mmindi banywa nnyo emmindi. Si kirungi nnyo omukazi okulumba muggya weewuwe. Mulindeko bawajje ewuwo muteese okusinga omulumba ewo kubanga oba wabula ntalo. Abantu embeera eno bawalirizza okuwabula ababaka ba Paalamenti abagenda mu maaso n'okunoonya endowooza z'abantu ku bbago ly'etteeka ly'obufumbo n'okwawukana nti babeere beegendereza. Abaana bagenda kudiba owamalaya kugenda kukola ki? Kugenda kweyongera abaana baffe tebagenda tugenda bakkiriza kuwasa. Abasajja tukyunyizibwa. Omusajja waaviira mu makage n'atambula n'omukazi abaako lwaki omusajja agenze bw'oba tulya kamulali leka bamulyebamulye. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV ewakuleekaana.